mu Buganda kiri mu buwangwa waffe omuntu bw'akula n'atuusa emyaka egiwasa oba okufumbirwa ateekeddwa okukikola singa aba alina obusobozi nabwo ekitobwe kibadde ku muwala wa John Ken Lukyamuzi the man Teddy Namulema ng'akuba ebirayiro ne mwana munne Steven Mayanja ku Kereziya St Mary's Centenary Kireka mu disitulikiti y'e Wakisoo ekitambiro kya misa kikulembeddwamu Father Mathias Mulumba Kalemba asabye abagatiddwa okubeera ekyokulabirako eri eggwanga nga bakyusa embeera zaabo abatannaba kufuuka bafumbo Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga asinzidde ku mbaga eno n'ategeeza ng'abafumbo bwe balina okubeera abeetegefu kubanga obufumbo mulimu okusomooza kungi omuntu awaaka obulamu kubanga asobola okuvumbula ebizibu n'abaagalana bafuna ebizibu n'abagumiikiriza bafuna ebizibu n'abasinganyu ekitiibwa bafuna ebizibu bonna bawangaakira obufumbo oba bawangudde ebintu byonna mu nsi be basobola okuvumbuka ebizibu ebasaana Mukuma Damula abagatiddwa abakubirizza okubeera abagumiikiriza mu buli mbeera naddala mu nkyukakyuka y'emibiri gyabwe mu mbeera eno Katikkiro asabye abafumbo babeere bajagujago naddala mu mbeera eno eya ssennyiga korona nga bayiiya ebipya taata wa Teddy Namulema John Ken Lukyamuzi the man abafumbo abaagaliza emikisa So, kusaka kumangala jagadisibu linyalia inyuma ya mkakala nekiliwa jesenya neka sura joni mkize zio mchamus unami wase kimwaro okukwewa from the bottom of our hearts kukutisiza katika mkia uwe kumbaka ya umwana wangi Chris Semani Semakula, BBS Faina, Ageesigika mu ddiiro lyo.